Oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya kuno, poliisi yasitukiddemu n'ezinda amaka g'abo abateeberezebwa okwenyigira mu bunyazi buno era n'ezuula ebintu ebiwerako ebiteeberezebwa okuba ebibbe. Ebimu ku bizuuliddwa mulimu emifaliso, engoye n'ebirala. Ebirala ebisangiddwamu mulimu embugo, ebigali ne kalondo omulala. Abatuuze bagamba nti Andrew Sembogo amanyikiddwa ennyo nga Kabaawo akoze kinene okumenya amaduuka n'amayumba gaabwe n'abbamu ebintu. Kabaawo wamenye wange ebintu byange wabiteekawa. Kabaawo lwaki toyogera? Boda yaani abakwatiddwa kuliko Andrew Sembogo ne mukyala we wamu ne Musa Ssenyonga nga bano basawo ba kinnansi ku kyalo ky'abakuza. Mpita abo abasobola okuvaayo ne nga basobola okuggyamu ebintu byabwe. Akulira poliisi y'e Masaka Moses Kakiryu agamba nti abantu bano bagenda kuvunaanibwa omusango gw'obunyazi era n'okunoonyereza kugenda mu maaso.